Olwedde nali wano kati kyali wange awo nasanga kerekere nambulira kerekere ono waffe ono we Uganda ono wali London Nakatemba kerekere togamba naye topu top shutter nze nali manyi jasikola bukozi buvi kumbe naye topu top shutter tugende mu maaso kerekere naye topu tugende mu maaso nansomeramu nangamba muganda wange tewebonyabonya mutwe kyekintu kyangu buli omu wano bangi nensanga ne bakyali bange ba Prince bakavuma bonna batopu nebambuuliramu nebaŋŋamba nti wano kiggwa neŋŋamba kantandika obulamu penge. Yes man. Kibadde kyangu kuvayo omusajja ow'erinnya nga ggwe okuvayo n'ogamba nti oli ebyo batono nnyo ababisajja abazungu ba Elton John bano babikoze bitya naye olaba ovuddeyo ate nga tulinayo batoopu Atakayima bo batoopu kwalaali naye nga munnange era nani eyinenge gye prototingamu abantu Atakayima bonna era tubeera nabo Atakayima Prince akerekere baani bonna abangi kerekere netoopu yali eyo mbadde nerabidde ekitegeera naye nga ne Buganda nabangamu ne bakyali bafaawo bangi mwebali lwakuba saagala boogera ngeri batali ki tebali safe naye nga nabo bayagadde okuva era message tomanyi message meka zinsindikiddwa naga mwana tukusanyukiddeko tuli proud of you mwana webale kuvaayo kakati kyenjagala okusooka okubuuza nga gwe omusajja ow'erinnya ovuddeyo osuubira bangi banakwegattako ne bagamba era bapapa sidi avuyo naye nkanveeyo kugambye bantu bangi bali mu kunsindikira message already bagamba weebale abamu bagamba njagala kwegattako abamu bagamba nti nkwagala abamu bagamba onyirira abala bagamba bakwagala onyirira ni already bangi waliwo ne ba TV presenter naye sijja boogera bambi kubanga tebali ki mu bapresenter mwe nabo mulimu batoopu mwe bali radio presenter naye saagala boogera mannya wano ku mutimbagano kubanga bambi njagala buli omu osalawo okuvaayo okuba ne weeyogerera neweeyogerera kikkakatako kweyogerera sinze kwogerera muntu nze njogera ku nze nga nze we bagiriisi bino mundabuuza sizamaani mu comment wuyo siza agambye naye ebintu bya girisi bino asooka bitubuulire alimazeemu bbanga ki kaba nno kazannyo katini kisinziira omanyi obanga oli mupya ogogosa girisi okweta kipooli waliwo loops ze batunda bino ebyaddiiri byabadaagira bino baby oil batunda byokozesa naye waba muntu nga mupya nga abadde tabimanyi mu kusooka wano bimutawanyamu biruma kabanga akajiri tomanye embalu penge ekikulu nkulumisa bintu bye ebanga embalu naye nga wano kintu kirina omuntu lwakuba nti abantu tebakimanyi ogambye mu kusooka kaluma kaluma omulaba nga amannya agasimbye amannya aba agasimbye naye nga kimala ne kita n'okimanyiira abo bayita abambeere abo
kabanga akagirita ke banaakwata ne bakakuyisaako bwe bati naye nga okozesa te loops ezo wabali smooth naye Penge lwaki ogenda nnyo etubiddiipu wali wambuuza mukwano gwange bamuyita mikiru agambye gye bayita embalu y'ennyolo nedda oli kati abeera mbeerera embeerera kiriwo Penge man nze nkooyo okwekweka njagala ndivinge ku true colour yange blood sijja kulimba kiruma mutima okubanga tosobola kwogera kyoli oba okitegeera ng'omuntu wali obaddeko awo ng'olinga ali mukomera Penge ng'olinga ali mukomera kizungu akiyita mu dinaayo ng'oli awo oli mu dinaayo okitegeera so ekyamvisizaayo ne njogera ensonga eyo nti nze ndi bwentyo ku true colour yange kati kitwale Papa Sid kuba nabitone batwogera mwe tulina okubawa ebitiibwa olw'ensonga tulina okumekiriza tuwambe twogera tubikakasa kati kitwale Papa Sid nti nno oyagala abasajja Papa ekyo ekyo kyogedde okimanyi kyoyogedde obagala abasajja yagala abasajja Penge mulo Papa Sid watandika ddi okuwasa okwagala abasajja kuba tatandika ddi kati otunyonyoye wano okwatagana otya ne kayanja pa wagambye muyina ekyammwe ojja otya okumanya nti oyagala abasajja yagala nnyo mentioninga amannya g'abantu naye nze ng'omuntu kyatandikira ddala kuva mabega nga nkyalina emyaka nga 12 bwenti ndaba mwana saagala ku associatinga nabaki nabasexi mwana nga ndaba nze tebankolera nga sibaagalira ddala naye ekijja nga kikula naye nkati nga bw'omanyi Penge ebbanga lyaffe ery'emabega olumanyi gwe haso zonna ozimanyi nzimanyi era nenzijaawo nenyingira mu bya music nenyimba music ate n'akwatayo kati olw'okuzibiikiriza erinnya liri nga sisobola kukola ki kuvaayo kweraga okitegeera sisobola kuvaayo nti nno neerage mu bantu